nye nja kumuweereza. Twamuweereza nga toyina na kyakulya, nga toyina na kyakwambala. Tojja kugamba nti nze mmala kufuna byakwambala ndyoka empeereze Mukama. Ojja muweereza oba olina olugoye lumu, ojja muweereza mu olwo olugoye olumu. Yesu yeebazibwe. Ate togamba nti oswala. Katonda akwambaza ekitiibwa abantu ne batamanya nti olina n'olugoye lumu. Yesu yeebazibwe. Tomuweereze nga teweemulugunya. Ogenda kuweereza Mukama malirira. Ogambe kakibe kiki. Tewali agenda kuyambako kuweereza Mukama. Ate tewali agenda kuyambako kunoonya mafuta. Amafuta gw'ogenda ogenoonyeza. Amafuta teri agenda gakusabira ogafune. Yesu yeebazibwe. Gwe wennyini gw'ogenda okweyambayamba onoonye Katonda ozuule ekiri mu ggwe. Kiki ekiri mu ggwe? Ogambe Mukama ekiri mu nze leka kiveeyo. Nze nkuyambako okuyambako okusuukunda ekiri mu ggwe kisobole okuvaayo. Naye nga pati endala gw'ogenda okweyambako. Yesu yeebazibwe. Tugenda kusoma ekyawandiikibwa kyaffe ekiri mu Bassekabaka ekyokubiri 7. Tandikire ku Lwokusatu. Bassekabaka ekyokubiri 7. Olunyiri lwa 3. Tuli mu Bassekabaka ekyokubiri, ye Second Kings essula 7 olunyiri lwa 3. Awo waaliwo abasajja bana abagenge awayingirirwa mu wankaaki ne bagambagana nti kiki ekitutuuza wano okutuusa lwe tulifa. Obanga tunaagamba nti tunaayingira mu kibuga, kale ng'enjala eri mu kibuga, kale tunaafiira omwo. Soko simbe wakati ogende mpola. Ti awo waliwo abasajja bana abagenge ne bamalirira enjala ng'eri mu kibuga mwe bali. Ne bagamba nti bwe tunaagenda tusobola okufa, ne bwe tunaasigala wano tusobola okufa. Kale katumalirire tugende tulumbe. Yesu yeebazibwe. Ebintu ebimu ogenda kumalirira bumalirizi. Ogambe nti ne bwe siweereze Mukama era nnyinza okubeera mu mbeera bweti. Nze ekyannyamba okumalirira. Nze omu ku baali bagamba eyasikira ssenga wange eyalina okusamirira ekika kyonna. Yesu yeebazibwe. Ne mmalirira ne ŋŋamba nze sijja kusamira. Kati kammalirire mpeereze Katonda. Bw'aba ayiwa kale anjiwe. Yesu yeebazibwe. Be bagenge bali abaamalirira ne bagamba bwe kuba kufa kale tunaamala gafa. Yesu yeebazibwe. Tolowooza nti okutandika okuweereza Mukama ebintu